Okusinzira ku polisi, akatambi kano kakwatibwa nga 25 omwezi guno ku Nimrod Hotel mu tawuni ya Kasana Luweero. Kano kalaga engeri abakyakaze gye banyumirwamu obulamu nga bo eby'obulwadde bwa kolona tebaagala kumanya. Polisi egamba nti yasinzidde katambi kano okukwata nannyini kifo kino Tom Lule ne manager Patricia Ikol banyonyole yabalagidde okugula w'ebbaala. Nga bano baziimuula ebiragiro bya COVID-19 ne baggulawo ekifo kino nga 25 ku lw'omukaaga abadigize ne bajja ne bakuba endongo. Bwe twafuna intelligence nti waliwo abantu abali mu kuba endongo, twasitukiramu bukubirire ne tugenda ne tukola arrest. Era abantu bano tubalina mu buddukulu bwaffe. Atwala polisi ye Kasana Semogela atubulidde nti niyagenda kuvunaanibwamu ne bano olw'okulagajjalira omulimu gwe. Ne kwekyo twagaseeko osiwe Kasana nga yalagajjalira emirimu gye olw'obutasobola kulaba nti abantu bagenda kumenya amateeka agaziyiza abantu okufuna obulwadde bwa COVID-19, naye tumuguddeko emisango egy'okulagajjalira emirimu gye. Era abakugu baffe abakola ku kunoonyereza kuno na guli bakola ekisoboka okulaba nti tubatwala mu kkooti amangu ddala. Poliisi erabudde abantu bonna abeesuliddeyo ogwa Naggamba nga bamenya ebiragiro mu kwetangira kolona nti tetudde. Kino twagala kigende eri abantu bonna mu Savannah, Nakasongola, Nakaseke ne Luweero nti ffe nga ab'ebyokwerinda tetutudde. Oyo yenna yeenenyigira mu kumenya amateeka ga COVID-19 nga bwe gaalambikibwa Ministry of Health, tugenda kukwata era tujja kutwala mu kkooti Omukulembeze w'eggwanga zaatagulula ku muggalo nga ne mu kwogera ku kusembyeyo yakkiriza abasaaluuni boodabooda n'abakolera mu akeedi okuddamu okukola oluvannyuma lw'emyezi kumpi ena nga batudde, kyokka amabaala n'amasinzizo tebinnateebwa. Herbert Kamoga, NTV ya Kawungeezi.